tugenda kulaba bazonto ku Radio Simba, tugenda ne Pastor Asha, tugenda ne Medi Katalaga. Omuntu yenna anaagenda ewala ateekeddwa. Any person who is going far in life, a person who has a mission and a vision, you have to reconcile and you have to revisit all the way you have passed it through. Always people must reconcile for a better and a lightful future. So, together with Pastor Asha, together with Abraham and Daus, the church in Uganda is in a state of quagmire because our fathers cannot reconcile. Jesus told us that even if your brother wrongs you 7 times and he comes to say sorry, you must forgive him or her. Even if he does 77 times, you forgive her or him. We thank Pastor Asha, and of course we thank the Lord Almighty for the revelations of what we are doing. What we are doing has been a result of prayer. Praise the Lord. Amen. Abalabi bafe aba bisonto comedy, abalabi ba forongoto UG, abawagizi ba Dr. D. Amale, abawagizi ba bisonto na abawagizi ba Radio Simba. Nze Dr. T. Amale, unako lwalero nkomyewo wenzalibwa mu mawulire ku Radio Simba, wensinkanye bakama bange, baganda bange, nekitaffe mu mawulire omulangira Ndawusi. Olugendo lwange lwonna mu media lwatandika n'abakulu bano era lwatandika ku Radio Simba e Bukoto. Naye bwe twajja tutambula waliwo ebyabeerawo nammwe mwalaba. Waliwo ebigambo ebyafuluma mu kamwa kange ebitaali birungi emyezi ng'ebiri emabega, ng'esatu emabega, nga byali byolekera bakama bange bazonto ssaako n'ekitango omulangira Ndawusi. Naye nzize okubeetondera mu maaso gammwe, okubasaba ekisonyiwo, nga omulangira Ndawusi nze Dr. T. Amale gwe watandikako 2013 kubanga olugendo lwaffe wantumanga Sidi wali nungamba jangu otuule wano wansi wange. Nembera wansi webbanga gwanvu nensinkana Julius kyewali onzuddemu n'asobola okitumbula n'ebyattamala emirundi by'enkola omulangira Ndawusi ne Julius twali tukola akalango mu byazuulirwa okulaba nga ntuuse wano naye nabanakuwaza nabanyiiza ne maama wange olwo naye namunakuwaza mukulu wange Mbabaali mukulu opeta ataliwo jajja Zonto Shani aliko kamera ne omukulu Asabakaji nsaba kunsonyiwa byonna byonna ebitaagenda bulungi. Baganda bange ba mama ne bataata abawagizi ba bisonto n'abawagizi ba Dr. T. abaalaba embeera yaliwo wakati wange nga njogera ebigambo ebitaali birungi eri bannange, nsaba munsonyiwe. Sinza ganti bwali butoba kwali kavubuka bwali busiru. Naye leero nkomyewo ndabe ekisa mu maaso g'omulangira Ndawusi nga kitange, ndabe n'ekisa mu maaso ga mukama wange Julius, ttiimu ya bisonto ne Radio Simba okutwalizaamu kubanga batuba tukoze story eyo nayo nno omuntu ajjukira waje twava nti eyo Simba abo basajja ba Simba abo. So mulangira Ndawusi nsabe ekisonyiwo, Julius nsabe ekisonyiwo ku lw'abazonto naye ye maama nja mwetondera ye nga ye maama nsabe ekisonyiwo olwa byonna ebyaliwo n'abawagizi ba Dr. T. abataakiraba mu makulu kye nakola. Nammwe nsaba okunsonyiwa ate tweyongereyo obwa Sseruganda tuyinza okuba tetukyakola ffenna naye obwa Sseruganda busigalawo kubanga ono yanzimbye yantwala n'enkola emirimu okusooti n'enkomawo n'anzimba n'anfunira ekifo n'enkola paka olwaliwo enkozi era n'obulungi bwendiko obutono oba obungi buva mu baami bano b'olabye wano. So nsaba ekisonyiwo ng'omusajja omulokole, ng'omusajja omukulu ate ng'omuntu alabibwa abantu oba ayina abalaba inspiring. Webale nnyo, webale ddala abalabi ba Volongoto n'aba Bisonto Comedy. Ekyamazima nze nzikiriza nti okwetonda kya buntu n'okusonyiwa kya buntu. Atasonyiwa tasonyiwa, kyokka ate n'ateetonda tebamwetondera. Kati mu mbeera eyo muganda wange kaze siina kyenyinza kugamba nti sisobola kusonyiwa tono kubanga kye yansobya kyandekanga bwendi nga bwondaba kyankyusaako kiba kyankosa
chamogola kwa chamogola kwa nate kasobola okudda senge banga litambula nyizi kainda nokubanga kaakomawo yadde tugamba nti weyabiteeka bikyaliwo era wakyali yabigwako nga bipya naye ekyo si kyengenda okwetikka tobi sikuyitako mutawaana neyanza sabuzira kusonyiye ku mutima kwenkijja era bwe nkusanga mu kkubo nekubira akagombe bema nkubidde kagombe nesongerako kirala manya nti abadde ku bwangu nesika kubako okuyinanganaga imaama kati nkubira nakwizi kagombe n'agenda bwemba nkikoze kyolabanga nkikoze nga sisobodde kutuukiriza kyewandyagadde manya nti nemereddwa bulemererwa togaana kunkubira simu oba olina kyombuuza togaana kunkubira simu oba olina kyompabula nange yange gikwate oba nja kukubiranga singira ez'enjawulo tuyinza obutaddamu okubeera nga bwe twali nti batulaba leero nuweegenze eno ng'omuntu asuubira nti erimu Toby ne Julius nembabaayo kiyinza obutaba bwe kiti naye ku mutima gwange sirina nsonga lwaki nsibako obusungu kubanga Toby yaŋŋamba bw'ati ne bw'ati kyekimu ne kyensaba baganda bange be nkola nabo bwekuba kuliko alina akakuku ku muguwa amusonyiwe kubanga leero ye yeetonze nkyagwojja okwetonda ew'omuntu omulala tusobya abantu olumu nga tetumanyi olumu nga tumanyi olumu nga tugenderedde olumu nga tetugenderedde n'olwekyo mbasaba mmwe babaali Annabel n'abalala abataliwo sabakakinopeto ne Shan tusonyiwe Toby ensi eno bweti weri tugitambulamu bwe tuti tutambulira mu ssaako ebiseera ebisinga obalirizawe wavudde nga woli kyekyenyinza okugamba abalabi ba Golongoto ne Zondo Comedy ffe tetulina tabu na mukulu ono ffe nno twali twamusonyiwa dda naye ndoza ye nga kimulumiriza kimulwanyisa okuba nga ajja yeetonde weabai tetubali tetukisuubira era nange mulabe ne neewuunya neŋŋambye Julius emugana naye omanyi omusajja alayika aze kwetonda tukole tutya nagamba kyewutumuulize tuli ebyagamba then that's all ekikulu najja ate n'omusumba gamba ebintu ne biyingira mu Katonda mungi ngate batusanze tulina Katonda waffe ne batwongerako Katonda najjula mungi nnyo negamba it's okay katumusonyiwe era nga twamusonyiwa kati twe tumusonyiwa in public right now kati ekibadde ku mutima eri abantu aboogera ebigambo ebingi kati tumusonyiwe in public ekitegeeza n'emitima gyaffe tujjeeko byonna byonna ebyaliwo okusonyiwa it's healthy kirungi kiri bibiriko kirungi nnyo abantu bane mulina okusonyiwa so mukulu Toby obozi ne weetonda tetulina tabu kyobola mbadde ne mwana muwala ono teyabidinamu teyabidimu naye bamuwa bulo nagawaikangebe bakama bange oba nange ŋŋendeddemu naye era mugale jangu naawe oyimirye wano so tetulina tabu naawe we can still work together kolabo ziziani ebe it's okay so we okay with you abalabi baffe n'abawagizi baffe emirimu egisinga tuyinza okuba tetukyaddamu kukolagana bazonto naye bingi betukolera backstage bingi betuwabulangana Julius ayinza okuba alina essimu gye yeetaaga oba omulangira bingi betukolaganye obubiirubiiru bwe tujja nga tuyiri baffenna bugenda kusigala nga butambula ate tekiyinza kuvaawo nti nazaalibwa ku Radio Simba wabula mbadde nsaba omulangira Ndabusa agambye nti Katonda ababadde naye naye ne yeeyongerako ng'abazadde era abantu abampandako eddusa okweyongerayo n'okulaba nti abantu bagenda kulaba vidiyo eno abo bonnabonna ekyabaleeta kyava mu mmwe kiŋŋwanira okufukamira ne munteekako emikono ne munsabira kuba pasita waali okusaba essaala ngammwe abazadde kuba omukisa oguli mu Ndawusi n'oguli mu kidoomo wo tewali wala wensobola kujja ne maama wange gwampa naye mulala kyokka n'omulangira ku by'emirimu mulala era bw'aba Julius nga munakuwafu mu mutima gwe nsobola okutambula naye nzijja nfuna okutambula empola oba ebizibu mu maaso ani amanyi ekiribawo 2023 manyi 2025 oba 2027 nga olwaleero ono kyayogedde ngaba muzadde wange kubanga nga bwe wagambye ekiragiro ekyokuna kitugamba okutya abazadde ng'oggyeko maama ne taata tutambula mu lugendo ntusanga abalala abafuuka bazadde baffe nga benkanankanira ddala nabeerawo ebbanga maama nakijoba nga tamanyi bimbaako naye nga Ndawusi ne Julius ne Mandevu ne Simba nga bamanyi kiteza abo babeera bazadde bange olunaku olwo so mbadde nsaba ntegeko emikono munsabireyo omukisa nga bwe munsonyiye
Omusumba akulembere. Katufuka midide nze. Katufuka midide wa kusaba. Wa kusaba. Yes, yes. Asaga kufuka midide nze. Nze nja kwagala okufuka midide. Abatula wa mwena, tuwaga ukungiloku encouraging ensonga ya honor. Wano waliwa mayenza. Kubanga mu mountain of influence, katuwa futumuina, umulangida, aliwa muna fewano. Nena uizo kwena jori, uchipanyi nti uinayu tatawewe, neengo kulebi, tuwitaibichi. Tuwaga example again, they on different mountains of influence, where you work, where you sit. Kuli resource kwetuli kuliko batata bafe, nebakuru bafe. Katuwe igirizo kubanga we honor those leaders. So tuwagala okusiima yatu mera kusaida mu ddoboozi eryo eri okuba nti okomye onoola n'osamu ekitiibwa kitaawo ne baganda babakulu. Era tujja kusaba ssebo Dr. T ate obutakoma wano kubanga kitaawo badde njogerako naye n'agamba nti aludde nnyo okulaba. So kiba kirungi n'akulaba buli mwezi n'abaako akantu katulituli kalengedde akoze katya nga katuuse. So mukaba tumwebaza nti the honor will continue. Okay, let's pray for you. Father, we thank you Lord for Radio Simba. We thank you, Lord, for the work our Father trains, oh God, and our brothers from Vorongoto, yes, and the many things they have been doing. We thank you for the mountain of media, oh God of goodness, that it is giving access to many of us to listen, news and entertainment. Many things, Lord, are being done. And we thank you that you have glorified these men in our country and they have done great things. And Lord, you have brought so many young people in their hands, and indeed, talent is being exposed, Heavenly Father. We pray, oh God, for Dr. T right now as he comes to honor his father and his elder brothers. Lord, that you may also take it to earth and to the heavens, that you may release a blessing. Dr. T Chari Mukola, today, ndia kuchiteka wansuwa concept kituita honor. Wakubate itandi sena kuso njiwa, wakusa kuso njiwa. Omulembe kwa febu nondaba, abasinga wanondaba, tuwe bafubuka. Kati emu chituina mu Uganda, tuino omulembe kwa haba, tuwa abata tegina kigambo kya honor. Honor nsonga nkulu nnyo enzo kwati tuna budde bwayo naye abantu omuntu nga akusingako ku lusozi kwokolera awakawa bobeera omuntu yeni yafaamulu akusalako emyaka experience ey'enjawulo bw'oba oli wansi bw'omusinga ekitone kikulu nnyo okumusaamu ekikye ekitiibwa kati bw'oba waddewo embeera ebeera mu bulamu mu mirimu nga Julius ne Toby then kyetaagisa okutandikira ku nsonga y'okusonyiwa oba okusabibwa okusonyiwa ekirowooza ne yakiretse kuba kiritaddemuye yakite omusajja atula wansi n'awulira ekigambo kya Katonda ebyandi kwa bitusomesa nti bw'omala n'owulira okutwa okumu n'owulira okutwa okulala ofuna okukkiriza n'okola ky'olina okukola